Lero na tude nabadenda baba kulu bano nga bali mu katembo oyo. Nembala slogans ezize zikolebwa era ezize zogerebwa ku mulimo gwa struggle. Amazima nabaze 18. Esoka Mission 2021. Tuli yambale ngule. Uganda empya. Funa endaga muntu. Entebe muntebe. Museve ntaina kyatugamba. Bikwase kyagulanyi. Buli wola bambulera tiking. Tukuma akalulu. Kasukali keko. We are removing the dictator. Tuli mu struggle. We need our victory. Koti ya abantu. Tajja kulayira. Tajja kufuga. Tajja kumalako kisanja. Red card. DNA. Kunga. Ah. Banna. Mumayindi lera abasajja bano bazze ne batugamba nti kati kigwa 2023. Kakati lulino buli omu abadde aleeta ye kati beegasse wamu era okutandika n'enkya kati togenda kuddayo kuwulira kunga ng'era bw'otakyawulira DNA nga bw'otakyawulira red card kati bagenda kutandika kupostinga kiggwa 2023. Mukimanyi ekyo kibayisa bulungi mu mwaka ogutandika ku mande. Kino kitegeeza nti mission gye mbadde mubabanja mubagamba entakere ya 2020 mugumwe yewedde. Mission 2021 wewedde kati they have launched Mission 2023.